mwegendereze era president wa fechaguranye waluwa mukolo okumuiti wake South Africa ntegeze duako ensodeze sigika waluwa baplani ngokumuta mwagala mutira mulifti mwagala mafunye abazulu abagala okuta president kyaguranye seta mulifti erango olukwolo balam aliyo mission ya jim kyaguranye robati seta mu mutekateko kumutira mulifti nga se South Africa erantegese twa koti mission yenu bajitadde mu sente nene nga abazulu bajja kubendi nyalifti omukulebese jana alinya mukizimbe ekimu chebamu planningira na yemba gamba basajja mwemwe naje muri abali mu lukwe runo lwagala okumala u president wa bana Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu tetugenda kubasonyiwa uliriza agakabya ogenda kutya sharinga message famu kusaga kubanga ategano mugenda gawulira gano gakabya gana kuwaza uliriza embozi ntandi sentya Bana Uganda kitalo nyo kitalo dala abasajja batutta gemazima era enzita eri wakati baita mu bannaffe ne batutta ne baleta na mabugo ne bebusabuza njagala kubategeeza bana Uganda mwenna abali eyo Museveni tumusensedde ne tutegeera abantu bakozesa Abali ya UK bebawaddo obutwa basatu mbasasidde kwa nabalabula ne mugana. Era mugenda kulwala nnyo. Banga mwaba byeretera. Naye nakuwadde nnyo nsaba